Oluvannyuma lw'okumalako sizooni ya 2014 n'obuwanguzi n'antamega w'eggwanga muzannyo gw'emmotoka z'empaka Ronald Ssebuguzi ategeezezza nga bw'atalina gy'alaga era akyaliwo emyaka egiwera 5. Bino Ssebuguzi abitegeezezza WBS bw'akyaddeko mu studio zaffe n'alambulula enteekateeka ze eza 2015. Nze sifaayo first section second stage okuba nga nzigula ekkubo naye nga our position gye tutunuulira not first tusooka ne tutunuulira third second okimanyi nti bulijjo ne tubeereraawo kati last stage oba force abantu baba bategeere emmotoka gyezi ne tugaa let us open naffe tubeere nga bo. Ssebuguzi agamba waakweyambisa obukugu n'obumanyirivu by'alina okusobola okuvuganya abavubuka abaliwo kati. Afalaasidde bavuzi banne okusigala nga bakakkamu ne banaasobola okutuuka ku buwanguzi. Obuwanguzi bw'omuzannyo tebubeerako nti gundi yasinga naye buli lwojja okuvuganya naye Frank Serugo omanya weakness ye naawe nomanya eyo n'ogamba oba nze yange eri wano kangezeeko okukyusa oluusi ne Serugo n'akyusa naye nga nsuubira nange bwe maafunye emmotoka ennungi nga tejja kundeetinga down ene position gye nkwata mbeera manyi nti experience kubanga ye munnange ate ayinza okujja n'agamba nti awo no munafu tajja kudduka nnyo kubanga nze chance gye nnina embi ate naawe ogimanyi ntutte emyaka 4 nga nze number 1. Ku ky'okutuusa ekyuma ekipya akakasizza nga mmotoka y'empya eyekika kya Mitsubishi Evo10 wejja okutuuka mu ggwanga ku nkomerero y'omwezi ogujja. Ekiddako basponsa baffe Shero gavana waliwo ab'emipiira nabo tujja babuulira ebiseera ebijja brand gye tunaba tufunye tugenda kukyusa emmotoka yaffe Evo10 gye twagala naye kyabulaabulako ku musaayi omutono era tujja kubayitamu abawagizi baffe bafaanizi baffe basponsa baffe tubategeeza ekibulako naye nga tusuube tulina essuubi nti Mbarara ejja kuba etuuse. Wabula awanjagidde abantu ssekinnoomu okumukwatizaako olw'okulaba ng'emmotoka eno etuuka wano mu budde. Kalenda y'omwaka guno yakugulawo n'empaka z'Embarara nga February 7 okutuuka nga March 2015. Sizooni esuubirwa okubaamu okuvuganya okw'amaanyi olw'abavuzi abasinga okutuusa ebyuma ebipya. Ronald Ssebuguzi, WBS TV, Kampala.